Aziz Azion ni awadde obubaka eri abalema bawadde obugali ne batya. Aziz Azion aziwenja aziyiga yo. Lwakuba leero sizze kuzinoonya kubanga wano tetusobola zinoonyezaawo. Wabula tuzze kuddiza eri abantu baffe abalina obulemu. Twatiminga apo ne muganda wange Luyombya Godfrey nga Showtime Music ne tugamba. Bizeko koko bantu abalina obulemu ate jjo yabadde birthday yange ane kisigala nga kikoze bulungi nti leero bwe tuzze okuddiza abantu baffe ocelebrating amazaali wa mukama okubanga agakuwadde ng'okyali mulamu ate ne bano baganda baffe bali mwene embeera nabo beetaaga okufaako so ne muganda wange ne foundation ye ya Godfrey Luyombya Foundation nekugamba tuleke ekintu kyetukolera abantu baffe wadde kinaaba kitono ne mukama ajja kukirabamu omulimu mwe. Sina nyo bingi bingenda kugamba okujja konti nja kuleta keki yange jeriya kujisale nayo tujirie. Aziz Azion agambi aina keki n'obubaka bwaletedde abantu okugenda kwewulira. Oyagala ojjukira otya kusaba eringa mu dduniya obuddemu. Oyagala ojjukirwe nga munaddiini. Oyagala ojjukirwe nga mwonoonyi. Oyagala ojjukirwe nga muzira jiro kikolerere yagamba nti leka omukululo ne bw'oli bange ogenze omukululo oyogerwako ebirungi omukululo manya balungi tebawangala. Wakati mu kuyimba akayimba k'omukululo Aziz Azion abadde akyayimba ani wabeerawo omutuuze asabye omu kwaba abazze n'asaba akayimba ka laavu ng'ataayina okkakuba. Nzikiriza nkwebaze ebbanga lyomaze ogumidde ebizibu Omukwano oli mwesigwa otobye mu mbeera embi kumu ne baseka nonimiraku Mukwano nkumye ekintu ekyonte ekisangika ne waguma ne weewaayo n'okumira embeera zange amasanyu ne gakuyitako ng'oli nange okumye nyabo ani yekwe bwe nalonayo mubangi era yekwe asinayo bulungi kubanza nkwagala nnyo nze nkulinze nowula mukwano gwange sikulaba okuva ne wandeka wano obulamu bwange tebweyagala akamasimu nekuba onzikakanye mukwano nga sikufuna mu mutima nenyolwa omwagalwa wange bamututeko mu bulungi buliko joyita kwesatiza nkumu obeera zonna dda obulamu bwange tebweyagala nkumira omukwano ani nange ekumire nkumira obugoone okwegeza watowala beyondo bangi abakulimbalimba bosi besigwa. Maze tufunyemu ne Aziz Azion wano wano ne anabako ne byatunnyonnyola. Happy birthday. Thank happy you so belated much. Birthday. Thank you. Njali ku wiki tulonejo lero bitubaka wiki lwako natuba tuchali. Njebera wiki namba. Sina kindi no mwezi. Yeah. Leto genda kugala ko mwezi chimani. Okay, Aziz wabadoze jobu temuka ngo kubemeka. Jobu kulu jina badde mpeza ejimalo okutegera nti Uganda. Teri ku muzuri. Sija namu tumogera miaka. Kali miaka bashu agala njobe. Mwenzo kugani lao kumpe bintu vya nengo mwuzo. Mbuno nsuse kujia. Tukulaga na umukulu Godfrey. Yombia kula Godfrey. Yombia Foundation. Na korali yedo mvudeo na mkula. Auti. Chirachi mvwe na nyumbaza.
move eno twasazeewo okugikola kubanga nga bane mazaalibwa gange ate always bulonda bane muganda wange ono omanya tuli tuti so birthday yange bwe yatuuka n'angamba omanyi muganda wange this time around njagala okoleko ku kintu ekyenjawulo nga tucelebratinga amazaalibwa ago njagala tukwasaganye tugende tudize abantu abalina obulimu gamba muganda wange kyokyogedde kyekisinga tukiringaapo ne tukwasaganya nga tutuukira bana bambe olaba bannaffe bano abantu bangi bababuula babasusula tebaagala kubawa buyambi kubanga jjukira balina obulimu tebeesobola mwe bufunze tebakola ki tebeesobola kati ffe ababadde basobodde okubeerayo kona obuntu obutono tubusobola okuvaayo ne tubafune tubafina tubazaamu amaanyi nabo okusigala nga batambuza obulamu so ne tutiminga ne tugula obugaali Showtime Music Entertainment ne Godfrey Luyemba Foundation ne tukigatta wamu kawunga mugati nahajalo hasod items tubuli le kwa speaker ole kilozo kino kifuno kyo kiteka mu mutwe gwo mukuru Aziz no buli mazali gwa gafi zangage mujukira era naita bali ko buli mazali to bia na bonu salama ke ka no that twali le edi yawe era spaka mabya ga mulonje nyo kati kwena ate ngasho time is kwanga nze nkola na mwamu naye saka nyoko kama ati ze manager na enze kitwala ati nkola na mwamu naye kwa mune Showtime Music so twachoza ko I think I might be ahead of our event between up Serena na jana November kwa ya gado kwa mati katani kwa kubedanga kwa kwa kala stanti zono za riponde kwa kwa kulevi kubi yama kwa sika mati azizo msani kusuta inagwa kubi chukonde kwa lafune hayo omukululo no tulika omukululo so chetuliko ilanga kaimwa kaimwa omukululo so nga speaker wendakawa ati ilanga omuku team management ya Showtime Music kwa gabi atule ugari wabalima mwelenga tu close up category kubanga fena we are potential candidates bakaga bonero babino jeba ubo si mechi zindi kuna watu abone mawaso lokola chi obato ina lift at least take a walk and waka pakaga oyogede point no muntu gamba te nyumiza ne mugama ndi mukama ya blessing ane so okubira exposed ku services zapo la abantu basoko okufuya okufa ko first priority abantu abayino bolemo baina parking zaabwe lift bayininge jiba bateka mne woge na mbiyiko bayine ebya babikolamu akomeka kusamaje munsi muno kolere ebintu ebi ekyo bulemu ne kukomera no bango li mu government no gano kuzimbe kukomera liga no kwenda ku mutindo enche bakusiba bana baba bati bachi abasonyi bosonyi enche ugenda mu kukomera tereza luzira prison tereza chigo tereza kitalia kubanga we no li candidate kati tereza bali ko bulemu kubanga ekyo kyakusanyalala Eche bajja kukubesa singali bali bakuleka tumba. Ode kugagali. So bile bitu na bi advocate ngira fort. Okay. Aziz. Abange njagala okubabulira fena tuli bantu. Omuntu ngabono okere nchano ozali bakubana awe nange kenyine nazali babuzali basate giranti na inakobera mwine nagendo kuzali wanga ndi mwine. Na bazali babuzali wanga fera kuzali kwa so betaga kunyo mukono kwa amani kubanga bayambwa. Nze mukama asobodde okunyamba nintambula ku komo nseze njawulo naye bana abantu abalina obulemu ku mibiri mu nseze akulakula naye ebera first priority baba faako nnyo mu nse endala bafa nnyo kuba n'abantu n'abaana abato so wano njagala twongere okudevelopinga culture y'okwongera okufa ku bantu bano kubanga tubawa obuyambi okubafaako omusanze ngofayo bannange mulina mukama mulina byabawadde nina mwina okuddiza kuba n'abantu nemubafaako mukama namu ajja kwongera okubakuba buli kimu gwoyina okukwata mu nsawo bana okwata kyonna ky'osobola okusobola okubudaabudde oyo kubanga beetaaga mukwano nakufiibwako sa oluganda bagamba ememe gaba enage janga ndoozi otegedde asirwa ati giye omusajja kya gavumenti nze siri muntu wa stanti bati okuddiza kintu kikulu nnyo naye nga n'omanyira ne wawoddiza bw'okwata omuntu oyo n'omuwa akagaali ako n'omuteraako akatono k'omutereddeko gwetomanyi ssanyu lyafuna lwaki ogamba toli muntu wa stanti ate nga abayimbi tulaba abantu public figures mutambulira omwe aha mumbulize ekibuga kirungi ono yennyini yali yancyawanaku nga buli wantu nozaamu kamera mudduka akimanyi nze siri muntu wakunoonya kamera akimanyi but always waliwo ensonga ebeera enyuma kati ero kibadde kirungi nnyo okucelebrate nga birthday yange n'abantu abalina obulemu ne tubaddiza buli muntu sente by the kino kanki kugambe sente teggwa buwomi okitegeera kati ate nze siina muntu gwa sente oba nina oba sirina nze nsigala ndi okay. Yes. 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 Okay. Yes.